Bwolaba semuto watire gege era munnange watera okuddinganya omuya sijja kukoowa kubajjukiza nti munnange ensi Buganda kuno okwe kwaffe Kabanda Musoke ow'Nakifuma akotoka erabiranga munnange nze kubuuzako olunaku olwaleero nga tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule akawandiikibwa E.K. Mpalanyi era ng'olunaku olwaleero tutuuse ku muto ogugamba nti ekidiba kidda wa bukyo. Ebiseera ebyasookanga Mivule avudde mu ssomero yagaanira ddala okutambulatambula ku kyalo lwe yabanga avuddeko ewaka n'amala alengera banne be yali ayiga nabo nga yeekuba ensiko nga muyaayu. Ebbanga lye yamala awaka nnyina yamubuulirira nnyo era oluusi bwe yamulumirwanga ennyo yalabiranga awo ng'amaziga gayunguka. Oluusi Mivule yajjangayo ebitabo bye mwe yayigiranga n'asomaasomamu era ng'olumu yagamba nnyina nti maama nakamala okwereeta mu kasiiku ne nejjanzekka mu ssomero. Mivule yalaba awaka wamutamye nnyo lumu kwe kugamba bakadde be nti bakulu njagala ng'endeko ewa taata omuto essingo ngira mbeerako eyo. Abakulu tebaagaana nga bamuteekerateekera bya lugendo. Olunaku omulenzi lwe yagenderako essingo diba yakeera nnyo n'amugolokosa yeeteeketeeke zirobola ye yali amaze okuyiisa ekyenkya era bo olwamala bati okulya nga banyegera. Bwe baatuuka emukono mu maduuka n'embooga teyabuguma ne wajja emmotoka entono diba n'ayigiyimiriza nnyini mmotoka bwe yekkaanya omuntu amuyimiriza ku makyokwo nga ye mukwano gwe diba. Diba naye bwe yeekaliriza omuntu gwe yayayimiriza nga ye mukwano gwe ennyo kibojjera ku lwazi eyabeeranga ennamataba mu kyaggwe amangu ago diba n'alaga ku ludda kibojjera gye yali amala okumulamusa naye kibojjera n'amugamba nti oba ogenda Kampala yingira tunaalamusaganya nga bwe tugenda. Diba n'alagira Mivule okuyingira nga bw'amugamba nti ono ye mutabani wo tomuyitangako ku kkubo erinnya lye ye Mivule. Munnange saagala kufuuka takwaliza enganda. Diba yatuula mu maaso bagende nga banyumyamu ne munywanyiwe. Kibojjera bwe yamala okusimbula mmotoka nga bamaze okuvuunuka Katunnumba awaali eddwaliro Kibojjera n'ajjako omukono ogwa ddyo akwate Diba mu ngalo katono ng'amulamusa mukama wange engalo za Kibojjera kyazira kugwa mu za Diba ennamusa n'etuuka ku nnyooge ye Diba yakwasaako ebiri ng'asusa amenvu n'alyoka akunkumula Kibojjera omukono nga n'okugusika kwatadde. Kibojjera yakandanga kwetakkuluza anyweze mmotoka nga ye Diba afunvubidde kukunkumula mukono na kuvuumira ngambogo nga bw'agamba nti Muli mutya leero abantu abaalaba mmotoka ya Kibojjera okuva ku ddwaliro beewuunya nnyo anti ng'egenda ewunga mu luguudo. Okuva awo Kibojjera teyaddayo kuweerako. Diba byatanyumiza munywanyi w'empozi nga yali abyerabidde. Singa mmotoka ya Kibojjera yali eyogera yanditenze mpi n'enkuku Diba bye yagikuba. Buli lwe yanyumyanga ekintu eky'essanyu n'akuba mmotoka ng'eyali ezizza omusango. Ate waliweera omulundi emmotoka lwe yali ewabye Diba bwe yavumbagira Kibojjera emikono bwevu ng'amulaganga bwe bakwata omusajja eyabba embuzi ye nga obudde buwungeera buti. Kibojjera teyalaga busungu naye kyokka yanyiigira nnyo munne okumuteganya atyo ng'avuga ekidduka. Baba bali kumpi okutuuka eseeta Kibojjera n'alengera omukazi ow'omwana alina ne kasuuti keesi ng'ayimiridde ku luguudo. Omukazi olwalengera mmotoka ejja n'agiyimiriza Kibojjera yassa ekikkowe n'asiba mmotoka. Kibojjera n'abuuza omukazi nti nnyabo olagawa ko mukazi nti Kampala mu tawuni ssebo. Awo Kibojjera we yagambira Diba nti kaakano nno gweraga emabega omukyalo ono atuule mu maaso kuba ye ab'obuyinza bwe batusanga bamanya nti ntwala mukyala wange mu ddwaliro akaana katulwaddeko naye bwe wabaawo omusajja nga ggwe bayinza okututeganya ne batuyimiriza. Diba ng'adda mabega nga bejjawo. Bwe batuuka e Kampala nga Kibojjera abajjamu ng'akwata gage nga Diba ne mutabani we bagenda awayimirira bbaasi ey'emitiiyana. Baasanga bbaasi enaatera okusitula. Mivule bwe yagiyingira kitaawe n'amukuutira nti olutuuka emitiiyana towunjawunja ogenda bugenzi lw'onoosobola okusomoka omugga wa kitundu nga bukyali otuuke gy'ogenda nga misana. Mivule ewa kitaawe omuto yatuukayo mu ttuntu.
mutu na ye kugambi ngayo ya busera olwaka gendo ke yatambula okuva ebusimbi okutuuka waka bakubanja yasanyukira nnyo mutabani we yamulagama nguba nnyina ate olweggulo wamu ne baganda be nga bakomyewo okusoma ekiseera ekyekyemisana kyonna bakubanja ne mutabani we baakimala mu kokoowe eddene eryali wammanju nga banyumya bakubanja yabuuza mivule ensonga eyamugisa mu ssomero n'ekyali kimukozezza obwenkani ddaawo mivule yaluva ku ntono n'alunyumya n'alussa wali kitaawe bwe yawulira ebyo ate nga n'endowooza ya muganda we agimanyi bulungi ebigambo n'abivaako ne yeesirikira obudde bwali busse buti bakubanja n'awa omwana we enkoko empanga ennene ekyeggulo kyagenda bitege abalenzi ne bawuuta ne basolobeza n'okusikambula basookwo ku mulundi guno mivule n'akola ekyamagero n'addiza baganda be bonna enkoko ne balya ne basanyuka ebyamivule okwewombeeka ng'eggole ejjombi nange bimmaze amamiima wabula mu nzikirize tubyeyongeze mu kitundu ekinaddako kabanda musoke ow'ennakifuma mu nzikirize nzire ekyaggwe tuddiŋŋana ate ku mulundi ogunaddako anti ensi buganda kuno kwe kwaffe.